Mukongera okulira obujulizi mu musango okuta Maria Nagirinya neno na kitayimbwa olwalero omulamuzi wa kooti enkulu etule Kampala Isaac Muwata akkiriza wabeewo okulira omusango wakati mu musango nga kigendereddwamu okukakasa oba ko priyamu yatulugunyizibwa nga gibwako statement oba yagikola yeyagalidde. Watu mwabi wa government ya iso mjulizi asoka nga ya mjulizi namba 15 na musango kuta Nagirinya nga ya detective SP Winfred Nakatude umusirikali wa State House Anti-Corruption Unit chokanga tegeza koti ntinge na kuzo mwezi kumi ya mwezi ogome ndo mwaka bidi ya bidi mugumu ya lia kolanga OCCID kupolise Chibuye. Yes, the rule I pay, I recorded a charge and caution statement from one Kasolo copy. Dami ya mwaka, ya jija, Kasolo copy ona samba zebio geru antikasoli ya tulugu nizibanga jibwako statementi chokana tegeza antikasoli ya ine chundu kuliso ne kumumwa chokabo ya mubu za jiyabija ya moga manti ya bifu na mkurana gana na basirikali yenga kwa tibua. Yeah, I remember very well. I was contacted by the regional side officer by then. He instructed me to proceed to Chireka. Amulagina, abende Chireka. SID. Omujulizi omulala detective constable Ronald Tenywa nga ye musirikali wa police ku Jinja Road naye nga musera bino ebyatuukirawo yali akolera ku police ye Katwe. Tenywa ategezezza nti emisana gange naku z'omwezi 10 omwezi ogw'omwenda omwaka 2019 yali ku SID Kireka era yali atumiddwa okukola ne banne ku nsonga ez'okubbisa amaanyi okuwamba n'okutta Nagirinya n'ekitayimbwa era ategezezza kooti nti yatwala Kasolo wa detective Nakatude okumoja ko statement wabula ategezezza kooti nti teyamanyi oba Kasolo yakola statement oba nedda. My Lord, I did not witness anything in regard to torture. Or any police officer? Or any other police officer that I committed. Mu bujulizi bwe Kasolo alumiriza nti Nakatude yalina basirikale mu byambalo ebiddugavu bataano nga mu kasenge mwe bamuteeka mwalimu emmeezi yaliko ebikozesebwa okwali ennyondo emitayimbwa n'ebirala. N'atudde okufa oluvannyuma lw'okukuba ebiggo mu bigere nga batadde ne mundu mu kamwa oli n'akokindeza era bwe kitemamuzi nali ŋŋenda okukozesa sayini yange kubanga sayini yange gyenkozesa ku biwandiiko byenjagala omukyalo oyo Nakatude oyo ali mu gaalubindi oyo atuddeawo naŋŋamba teekako linnya lyo. Kasolo agamba nti yakakibwa okuggyamu engoye ze era n'alagibwa okussaawo omukono ku mpapula Nakatude ze yali akutte nga bwe yatandika okubuuza ebibuuzo ebingi ne bongera okumutulugunya. Oweekitiibwa omulamuzi omujulizi wange yali onantulugunyizibwa onaekibwa lubega Johnsonga. Kasolo era ategeezezza kkooti nti bino byonna byamutuusibwako nga Lubega Johnson alaba era asabye ayitibwe ng'omujulizi mu musango guno omulamuzi kyakkiriza era Lubega akkaatiriza ebigambo bya Kasolo. Nabamugamba asayininga ku statement ze baali balina kati nga Kasolo abagamba ayagala asooka amale kukola ki kuzisomamu oba si ekyo basooke bazimusomeremu ne wavaayo omusirikale omu eyali ayambadde ekyambalo kya fulaka n'avaayo ne waya y'amasannyalaze n'amugamba ne wake ng'agolodde emikono n'amako naye ng'olukuto luli wansi. Omuwabi wa gavumenti mumpumba umba ye ategezeza kooti nti ensonga ziri bbiri ez'okutunuulira mu nsonga eno ng'esooka kwe kukakasa oba Kasolo yakola statement mu maaso ga Nakatude n'okulaba oba kituufu nti yatulugunyizibwa oba yakola statement nga takakiddwa. Omuwabi wa gavumenti era akizizza eri Kasolo okukakasa nti aleeta obukakafu oba ddala yatulugunyizibwa oba nedda era okusinziira kawaida akabiri mu ennya mu tteeka eriddungamya obujulizi mu kkooti singa omuvunaanwa alemererwa okukakasa ebyamutuusibwako kiba kizibu kkooti okubigoberera era omuwabi wa gavumenti asabye kkooti akkiriza statement omujulizi owe 15 gy'aleese ng'agamba nti yagijja ku Kasolo mu ngeri ennambulukufu. Omulamuzi awadde olwanga mukaaga ku bbalaza ya sabbiiti ejja okuwa ensala ye ku bujulizi obuleeteddwa mu kuwulira okwemulugunya okwakolebwa Kasolo ko priyamu ku statement ereeteddwa. Suleiman Sebugwawo, BBS Terefayina, Ageesigika. Sebugwawo, abavuzi ba taxi mu ggwanga basattira oluvannyuma.